Abantu abalala bwe tubagamba nti bagende awali mu isolation, balowooza nti maybe. Buli gwe tusanga nga tumukebedde nga akawuka takayina, tumusiibula nadda ewaka ne twongera okumwetegereza ng'ali waka. Nsuubira kyekikendeza omuwendo olw'enkolagana ennungi gye tulina ne Ministry of Health ne UVRI abakebera. Uganda ali eyo nga tukugamba nti beere waka, tukugamba tokola bino, nowoza Pulezidenti aleeta omulembe gw'okunywa omwenge. Ffe tulina emirembe. Bw'onaaba ofudde n'abantu bo tebajja kukuziikako, abanaakuziika baategekeddwa dda wano. Nga region tubadde twetegese bulungi, kuba kati cases zibadde tezineeyongera kuva ku ziri zetulina, zetubaddeko nazo emabega, okuggyako tulina bwe tulondoola, results zibadde tezinnadda. Era twogeddeko ne ku kya kuyambako districts zaffe eziri mu region. Naye tutambudde nnyo.